aba you are what you eat. Mugamba mutema bantu kansubene tine muli bulungi aba subscribing. So thank you for subscribing. Nabatana baku subscribing. I'm subscribing ate na liking em commenting. Yes, nzize n'ebijanjalo nabinyise nno okumala esawa nga 3 bwe namaze okubinyika nesalasala ebirungo byange era nga we mulabaawo nafunye akasuwa kange oba akabumbe kange nenteekamu wansi ennyaanya nasoosezza wansi ennyaanya olw'ensonga ati ennyaanya zirimu amazzi zizaala amazzi so zinakozeeki zinasoosezza wansi bulungi nnyo nga we mulabaawo. Ekyo bwe nakimaliriza nenteekamu nno ebijanjalo byaffe waggulu. Ebijanjalo ebyo nno bikalu naye lwakuba nabinyiseeko. Naleseemu obuzi obutonotono. Yes, naleseemu obuzi obutonotono. Era we namaze okubiteekamu ebijanjalo ebyo bye mulabaawo nenteekamu nno ebirungo byaffe. Yes, nenteekamu ebirungo ennyaanya obutungulu bwe nazeeko okuteekamu ne garlic binabadde nsazeesaze. Osobola okusalaasala ebirungo byo mu shape yonna gy'okola ki gy'obeera nno oyagala. Nze bwetyo bwe nayagadde okubeera nga nsalaasala ebyange nenteekamu carrots waggulu. Era nga we mulabaawo ndi mu kuteekamu ebirungo mu bijanjalo byaffe. Ebyo nno bye birungo bye nakozesezza kubanga byenkola ki byenjagala nga nze omuntu. Ekyo bwe nakimaliriza nno nafunye turmeric. Njagala nnyo okuliira turmeric mu mmere yonna oba mu nva zonna zembeera nfumbye. Nemmala neteekamu omunnyo. Omunnyo oteekamu kuba waliwo omunnyo ogunoga ennyo, waliwo omunnyo ogunoga ogutanoga nnyo, so oteekamu okusinziira ku test y'omunnyo. Kuba waliwo omunnyo gw'oteekamu nga butini ng'ate w'onaafuma bijja kuba bikaawo. So nze nataddemu omwo. Era neteekamu ne olive oil. Oyo olive oil gwe nakozeeki gwe nataddemu nenteekamu ne tomato paste. Yes, ennyaanya zeeno tezikola bulungi nga nnyaanya z'ewaffe e Uganda, so nayongerezaamuko ka tomato paste akatonotono. Era bwekyo bwe nakimaliriza obulungi ennyo okuteekamu ebirungo nemmaliriza bulungi nnyo nembikkako bulungi. Era bwe namaliriza okubikkako enva zaffe bulungi nnyo nenziteeka mu oven wansi. Nenziteeka mu kuuka wansi, then nemmala nenkola ki ne openinga tu waggulu ne wansi. Yes, na openinze waggulu ne wansi. Era bwe zityo bwe zaavuddeyo okumala olw'akaseera akatonotono. Sapimye essaawa naye nga okumala olw'akaseera akatonotono bwe zityo enva we zaavuddeyo nga ziyidde bulungi. Ebirungo byonna nga binyikidde mu bijanjalo era nga biyidde bulungi nnyo nga w'obirabaawo. Birabika bulungi. W'olabaawo ebijanjalo oyinza okulowooza bibisi naye mwana wattu byayidde bulungi nnyo. Era bwe namaliriza nakwerezaako nno akawunga. Naliiriddeko kawunga naye yannange, yes, naliiriddeko akawunga naye akawunga ako nno mulowooza nakagoyezza mu ki? Nakagoyezza mu ŋŋano. Yes, nakagoyezza mu ŋŋano. Akawunga k'eŋŋano ke nagoyezza bulungi nesobola okubeera nga nvaayo n'emmere ennungi erabika obulungi bw'ekyo ng'eri simple ate nga ewooma eri yami. Eraba mikwano mbagala nnyo wano ku channel yange eya You Are What You Eat. Mweyongere okufollowinga okulikinga n'okucommentinga tusobola okubeera healthy.